Nkujukiza nti bwoba ng'olina essimu yo ng'ogikutte ng'olina ekibuuzo ky'oyagala tukubuulize Honorable David Lukyamuzi Kalwanga, Suubi lya Busujju, sobola kwerabira. Genda mu ssimu yo, wandika ekigambo Omuntu, mubuuze ekibuuzo ky'oyagala okumubuuza, oluvannyuma weereze ku 8338. Ku YouTube, programu zonna zonna ze tuzze tukola, ne bweba nga si ya Honorable David Lukyamuzi, nazo gye ziri, ate era nga ne ku Facebook page tukyetaaga. Mubere nga mujja ku Bukedde TV ku Facebook page yaffe, mulabe wawe tutuuse kikyetukyusizaamu ali tusobola okuba nga tutambulira wamu. Honorable, neebuuza okuzibwa ddi mu Riham okuba ng'erinnya lya teri ttumuka nnyo, kubanga tewali kati TV oba radio station etakumanyi, okuzibwa ddi? Bw'ogenda ng'ewantu nakikugambye mu kusooka, zuula nga awali gap utilizing. Jukira okuva emabega mu radio yonna gye mbadde ntambulira mu kufuna experience. Tewali radio station gye mbadde simanyi, tewali TV gye mbadde simanyi, tewali marketing manager gwe simanyi. Mukama wange yampa obwesigwa n'angamba nti kati njagala olange ekintu kyange, nampa budget ey'obuvunaanyizibwa. Ne mpita mikwano gyange bali be twatambulanga nabo aba radio, ne bagenda ne balanga nga balanga ekintu si ekya radio, si Lihamu, wabula nga balanga ekintu ekyabwe. Kuba nakifuula nti bwe mba njogera ne Patrico, njogera naye ng'agenda kulanga kintu kiki. Bwe njogera ne Kaibanda, mba mugambye kulanga kintu kiki. Bwe ngenda ne ndaba Bills, mba mugambye kulanga kintu kiki. Bwe ngende wa Hajat ku Bukedde, abaalanga kintu kiki. Kubanga ekintu akimanyi n'akivuga amumanyi. Era nafuna omukisa gw'amaanyi nnyo, kubanga ate bwe nabawanga ssente nabo ne bankolera bulungi. Kampani nesobola okushootinga ku speed gye sirabanganako. Era awo ne banyongerako n'ekifo kya marketing and sales. Oyo si abasayini nga obulango bugenda ku TV? Olimu ansa, naye bw'ogikuutiza ennyo ejja kubula. Sooka oleke. Awo ntandika okweraliikiriramu. Ng'obeera otuukibwako abantu bangi, tulina siiko waffe gwe wajja nga tomwanjudde na mwanjula. Tewamusuubiza naye era ng'alina essuubi. Otuukibwako buli abaana abano bapresenta nga beesonsa nti nja kgendayo nange ajja kundaba nange nja kgendayo bakubaza ebyobikola otya. Ansa wagyewadde dda nti ab'e Masaka tebageraageranyizibwako. Omukyala avudde e Masaka tomugeraageranya. Ebibyo ebiba byanjawulo. Era bava gye bavudde n'obatunuulira. Neno ogamba naye levo si yeeyo. Era siiko teyatya nako. Kimanya nti abantuukirya bangi naye oli ali ku mulimu. Naye ate levo eyiye namugamba manya levo yo. Abo baleke gye bali. Levo eyiye eki? Eri wagguluko. Era n'olumu yangerera olugero. Nemugamba well. Nti ekinyonyi ekimu ekiri mu ngalo zo kisinga 10 eripaapaala era nekigenderako. Na guno gwaka tulifena. Ali tojagana bantu bajja kujira mbalaba n'olumu essimu yange bagitawaanya. Nebamanyi nti waliwo ekisalako. Honorable, ky'ogamba abasajja nabo olumu agamba wadde ki wadde siiko gyali naye nga wano waliwo ekitiba. Kirungi nnyo kirowooza. Naye bw'olowooza gye muvudde n'olowooza we muli ne kyemulowooleza mu maaso weesonyiwa n'osigala ku muntu gw'olina. Kati olwofe abagamba sigenda kubeera na musajja ono tukoze ffenna kakati atandise okutunula ebbali otuwa magezi ki? Abagamba batya? Nti tukoze n'omusajja ono ngumiikiriza naye kakati ate wetutuuse nabo atandise okutunula ebbali twakola ffenna. Kino kyenjagala mumanye. Naddala abawala abatulaba. Omuntu alabika obulungi mu maaso go alina amufudde kyali. Kati gwe bona ojja ng'opapa ng'omanyi nti ogenda kuteebedde enze eriwedde waliwo amufudde kyali. Ate tulowooza nti oyo musiru era nga bw'opakuse bw'ojja okupakuka ng'onyoola. Kubanga waliwo amuteekateeka okulabika kyali mu maaso go. Abakyala obutafaananako nga basajja akutegeka n'olabika bulungi era n'akimanya nti waliwo abagenda okwegomba naye akimanyi
amavivili dagala. Buli wafu na kizibu kyonna nga kakana kutaka, nga kusabira, mbele itedera. Tuweza kusanga makaga tedede chikumi kuchikumi. Nyemu kama mweba zanti atisi ya bitundu chinana mmosawa kuchikumi tulivurunji. Era bali ya manyinti noyo uja kuruwana ni Kalwanga. Uja kwegu wanyiza Kalwanga umalabise. Skovia ya mchala wangi. Skovia ya mchala wangi. Wachu ya gala nkulimbe. Nzema njie mvude na ye. Nzema hivye mkoze na ye. Katigojo saatuka. Kwa muama njiru kusatuka. Kunonya kalutu wala ba ready paper nge. Kube kuzene, kuzene, kuzene. Webali nyo. Ebifana njivyi tingana. Webali nyo. Kofi kakati ya kakati bidiruda wa. Chie nkugami ya ntibi. Spiri joko zisango jia. Joko zisango kula chi. Ngogenda kubwa weko ona kulianda. Yesiko. Nonyo la nuda yo. Siko lielianda. Mumedia yu wali yetali zitategereke. Kumutu wa sabara muandika kechintu. Nyinga chibeki nzenga si chitofu. Ateno sanga yu muntu. Nga ya gala kuvayo ye nga ye. Akula akula nye chitone chuba kula ya yefu afukenti aliku ground nyoba ama nyidua nyoba celebu. Na ya gala mdivoping leko. Echo na chila bako. Mchalo ye ya muandika nga kwa maulile. Nga muito umami we. Bambi yali alinache ensonga ze mabega. Na it was not that. Siche chali chitofu. Yeso. Siche chali chitofu. Yali ne ensonga ze ngo mtu bayali agala kweteka ku ground ya manyike. I don't know. Yali ne ensonga ze ngo mtu. Ensonga ezagaana. Zo zagaana. Tezaita mgabo yali achagala. Manai program ya lero nange kwegamba. Tuli butola ni honorable. Na yendo oza, na uligutu na achaza. Banae, honorable, abantu wa Busujju na vichibamu agala kote ya isaku. Akubuli ya dadala. Chinyo si uachili, nomana chiche chitufu, chechali wo, chiche chabao. Kakati ebyali mauli, ebyali bitufu, wabanenda. Ebyali mauli de, suma ya tuli wanufembi. Walua inzo tulaba. Haina ngi, unako rumu tukize na fetu babuzeko. Kati gwe byali mauli byali bitofu kubanga abantu baba kuba mauli de uliomba mukuba ari nyankubulire oli bakusanga oli out onywa chai no muntu tikitegeza nti olokola ki omwagala ekitofu kiri kimu waluwo bapaparazi banje ate bagala nyokola sente mbifana nyina dala singo belango oli mu limelight buli omuye tago kumanya ekigena mu maso. Wesanga ogudde ne mukatego k'abantu abamu. Ati waliwo abantu ng'okunyumya naye yayagala alaga abali ebweru nti ono ye bba wange. Ekitali kituufu. Nammwe oba naawe okimanyi. Mirundi emeka nga nkulaga Scovia. Mirundi emeka nga nkulaga oyo gwe walaba mawulire. Ebyo nno nze saagala kubimanya. Kuba kitange yangambye ekintu kimu. Nti abakyala gye bali ne mukazi waali omu era gwe mmanyi. So bino bye mwalaba mawulire be bamanyi ne interest zaabwe sinza zigenda mu nnyo era tezinkwatako. Abamu baali bakikozeseza na kwagala kutta linnya lyange yukira nali mu kalulu embeera eyinza okunfuukira enzibu mukama Katonda yansaasira busaasi. Honorable oli mu Reham munoonya akalulu mukola ki byonna kyenneebuuza eno wavaayo nga amakuli mangi mu media. Ogeza mu Reham ate oyina ne agency. Ebintu bino bikwasaganyiza otya naddala mu Reham yote wabaddeeyo makuli ate bwe mbanga nalimbaddeko awantu mu Reham wabaddeeyo amakuli mangi. Naye amakuli ga Reham nganga solvinga technically oliajja nola bachabala no mayanti kino wenchi 1+1=2 but -1.5 is 1.5 katinze nga nkubala ne manya kyobala ne kigendererwa kyo ate kyala fetu bali tukolya bazungu omuzungu omukolera ngabo omulabo obweru no mutima gwe mweru. Ekitali kubaddugavu. Omuddugavu omukolera
enkwezi mujjude mugongo, enkwezi mujjude buli kyakola, naye omuzungu omukole ekintu n'akugamba David Kam. Son Sal has told me ABCD. Can I call him? Call him, call him. Najana, sit down. You told me David did the ABCD. Mm-hmm. Is it true? Mm-hmm. Tell me. Mm-hmm. Tell me. Uri wana na agira mwenye nkiagwe bakeza kugate. Go, don't disturb me, go. Echitali kuchi? Omudugavu, bamanyo amuwa olugambo, nga lutufu, amuteka na mungu wa wati. Natandika mupa mpali inga. Amuwele dala information. Ngurusa amutila chi? Business. Chechiku, bandafa bazungu, obaba Lebanon. Tuba kore de, if I can rank them, Jesus is first. Abadde akuba Lebanon. Baina amazima. Njakuwa emitwalo ebiri giriwa? Jijin. Njakuwa milioni kumi ziriwa? Jijin. Niova kumuntu akugama njakuwa emitwalo kumi ne emitwalo ebiri jimulema okusasula. Aina amanana akusomera olunyiriri mu Bible. Ebigambo ebisembayo olunaku olwaleero honorable. Njala kwebaza webaza. Smile. Ompadde akadde okwogerako eri ensi. Osanga njyewo kone ku nziro. Naye njagala kikakasega olwaleero gwe nga kye kisembayo ekintu kye walaba mawulire kyaliko akipika waaliwo ali emabega waakyo ekya eyali akifunamu teyali David. Bana Busujju, mwebale kunzaala, mwebale kumpa kalulu, tebyali byangu naye mbasuubiza okukola era nja kukola. Neyanza bwe naaba mpereddwa akakisa akalala ate nja kubanyonyola na kiki kye tugenda okukola. Mkasela ka politics. Njia kusaba. Ojocha ileko ni Madam Scovia. Omulabeko. Amina mauli agatali kumfufu gegada kuba nange. Sisola kwe yongilayo. Nchaya galo kubanga. Tuchali no Omuntu wabantu wa mwe. Honorable David Lukyamuzi Suubi ya Busujju. Na emu nae. Agatali kumfufu gaino kudako. Kamba sibuli ya wano sigadenza sumaya mwange. Musila bulunje. Omukama bankomile.